Ladies and gentlemen, right now ngenda kubanjulira abakulembeze era nga buli mukulembeze nja muwaayo eddakiika kubanga bonna bambi bazikuba mmwe. Bonna omusumba omusomya erinnya n'atajja kubalubirako kijja kubeera kibi. Nga sinaita supreme leader, ladies and gentlemen, mujja kunzikiriza mpita abakulembeze yatandika akwenalebo dawali haliyo umanwe mu parliament sidina mpaa obudde oyina wakwenalebo mpadde ekusaba kale ayikozesa lusoma erina abantu emale mutende
Sukati abantu abalengera obwetaavu bwe buli ne banfaayo ne balaga gavumenti nti kino kibulamu kiba kitya bwe tukera kwaki abantu abo ne tubasembeza ensonga lwaki Saala abasembeseza mwenna ne musembera waali ng'ekikulu mu kyo ayagala atambule nabo so namwe ebyo bwe mufunyemu olwaleero naye era abeetaaga ku lunaku luli abafunemu ekitundu kyongera okulankulana bantegeezezza nti obugambo butono nnyo neeyanzisa ne balekerayo ekyogero kimu oba ekigambibwa kimu oba ekigambo ekigamba nti ekizibu ekitakolwako kifuuka mukulembeze ate ekiseera ne kituuka omukulembeze n'abeera ekizibu so nkimanyi nti ekizibu kye namisiibwa mukulembeze era kati mulabye baani be kusobola okuzzaako mukama katonda abakume nze olalebetenywa Alexander ndimunamawulire nalina akawuumula ekya radio badde nkolanga ne Palisa FM kakati amfuulayi Kenny Foundation. Thank you. Changu abantu bannange ngaali sumaati dokita abantu nga bataddemu sente nyingi webale nnyo marego namisimba oye namisimba oye bannange katatuina maanyi namisimba oye Dokasara oye abantu bena misindwa nsoka obusavinga ekitiibwa ekinene CEO waffe ng'era ye mugenyi omukulu olunaku olwaleero Dr. Eric Steven Nsubuga tusanyuse n'okubeera mu Dr. Sara Marego waffe bwe tuyinze tulayire wali kirala abantu temwasaze wodda siyaddako dokasara oye dokasara oye yanirizane president waffe owa Kenny Foundation His Excellency Mutasa Kafeero Yaniriza timu yaffe eya Kenny Foundation njagala kwaniriza n'abakulembeze okutandikira ddala ku district level n'abatwala ebyokwerinda byaffe n'abalala mwenna abagenya abazze n'abantu mwenna bena musimba mbaniriza nnyo mbaniriza ddala amannya nze Lawrence Mushabe nga ndi munnamawulire eyakakuguka sinayo waabwe ekitonda kyogera munamawulire era nkola ne Next Media NBS ne Nile Post era nga ndi memba owa Kenny Foundation mutulaba kunyirira naye nkola tutaddemu ebiwumulwa mpulire kukubwanu nsanyuse nnyo okubeera wano twavudde e Kampala okujja eno naye nga tewali mulabo mulala omulamwa omukulu mu Kenny Foundation oba principles ezimu ze kitambulirako okulaba nti ebyobulamu tubituumula tubigenderako era tubiwa ekitiibwa obulamu bwe bugagga nange ndi omu ku agenda okwesimbawo e Bukanga constituency mu Isingiro district era nange bannaye ninze kulayira abakulu basalawo dda mu kitundu njagala kwebaza nnyo okwebaliza ddala Dr. Sara for the initiative okulaba nti otaddewo eno health camp era abantu abangi bagenda mu malwaliro ne bateekayo sente n'ebirala naye kiba kya muwendo nnyo
abantu kujja wano ne bafuna ebyobulamu nga bya bwereere banaye tubayanze tubayanze batono nnyo ababikola sagala kutwala kadde kangi naye njagala kwebaza nnyo kyemanyi under the stewardship of Dr. Kendi bintu bingi bikoleddwa mu Uganda era abakulu bagenda kuba babyogera kyemanyi kino bakatandika butandisi muyina just okukola ekintu kimu kwekiti omuntu bw'aba akukoledde ekirungi naawe musasule banaye mbasaba ekintu eki olunaku bwe lunaatuuka 2026 musasule Dr. Sara n'abalala bonna ebigambo byange mwebale nnyo ateyanzisa nnyo honorable habibu kashiringi bya mukama ono agenda kubeera mmeeya olwa Entebbe munisipalite mu kibuga ky'Entebbe okusaba ssebe w'essimba ojja tuwa obuwubi yadde akagambo kano ebyebaleko misi misi wa munansi wa kucyogera obi naye a very happy to be here saye mrembe mutyena bakita habibu kashiringi ndi injiniya bakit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 ak
Let's get the Jew. Let's get the Jew. But if you want to ask us in the manner of everyone,
and the chairman LC5 is in Bali. It is a long and it's in it, Bandi. And now, the only my was a homeland. You sent a moon, my wow was sold your man. I'm giving it. So, and I know Doctor, who being a doctor, my mind. So, I was from Saradan, I never see what I do. But it all went to see Doctor. We have so much that he will be giving me funny habit. Actually, when you come over here, you can get some and our body like a supplement of our organization. So, if we are behind you, will the doctor having a whole issue? Okay, thank you so much. Let me introduce to you Honorable Happiness to Kamsima, Chaka Central, Chakema District. Ladies and gentlemen, we kise bandile Honorable Ashraf Gaigara, Bukono County. Baba, I think we'll be Jakuba Yungay Kumi. Abantu mwena mwena abalima Yungay Kumi, August 20, Bukono. Bana eyanzize ino jabo esaruli binusoga kutusoga nja kubewa saba tuita mama kubewa leino bana onono mkule mbeze kwetu ye chaka nuzi nari wa mama kadaka nusonga netuwa tu sako ebigambo kwali ebiobulamu abantu wa ifavo bukono wa feimu abazara muso wa mama elane soga ini doso kerabu aye omu charono ajikuze ku yale ta health camp A1. So, chano wendo ino, sawa mnuronde, papa director wevale ino, kuwa blichimu, president weiwanga, pesa mwishtiwa. Wana nikuze Ashrafi Gaigara, nitamu tongawe mungu na ayo vongo, machua. Nize MP na mungu stress hebu kono, ni kwa hea sababu. Tu jambu hayo mwekumi, ila, mwana rebu mimba, Nukubaragira ngai kumi tulijia kuba mkono. Ladies and gentlemen, mukirize mbanjulire honarewo ukufa echitu gumu elanga ya mbako nichara bako honarewo nansi wamaka. Ladies and gentlemen, allow me introduce to you Honorable Mike Nakitari, Busia Bugwe Nosi.